The heartbeat of Ugandan entertainment. Only on Sheila Price TV. Hi my beautiful people, kansubire olunaku lwaleero mwasize bulungi. Olunaku lwaleero olunaku lulinga lwa bulijjo naye nga era si lwa bulijjo ku saidi yaffe. Munange leero nzize ewa mami Melissa. Mami wa Melissa. Tutuuse wano mami wa Melissa mumujjukira bulungi nnyo. Twaliwo nga tunoonya omwana waffe ne tumunoonya, tetulina we tutaamunoonya ne tulanga wa naye ate munaye mami buzaako ku bantu. Mbalamusizaako mwena abatulaba. Webale nnyo okubeera ku channel ya Sheila. Mami banne nga byajja bubi. Byajja bubi. Mami sooka otusiigire ku kifaananyi, omwana ono abula atya? Omwana yava waka. Ewaka ewaffe mu Kikoni gye tubeera. Ati tetubeera wamu ne taata we. Yali agenda eyo Kisaasi taata we gy'abeera. Kati because they had met the previous day ne bakola program agenda kuddayo on 4th. Kati we yatuuka ne mubuuza dadi yagambye mugenda ssaawa mmeka, n'angamba bagenda ssaawa 7 era we zaatuuka awo nga zigenda wera 7 ne mugamba weetegeke ogende. Kati we zawera 7 sharp she was getting out of the gate. Misana? Misana. N'atambula naye ewa taata we teyatuuka. Kati mba ndi awo ssaawa nga 9, 9:40. Taata we nga nkubira ngamba omwana nzija mumunona tugende ku ssomero. Kati nga mugamba ate omwana yangambye mbu mwayogedde gyo ajje ewuwo mugende ssaawa 7. Kati awo we nategeerera nti omwana alabika amiisinga. Ne tutandikirawo okunoonya. Ne ngenda mu Kikoni reporting ku poliisi ne bangamba it is not yet 24 hours so we can't report a missing person. But I proceeded to Wandegea mu cameras Wandegea tugezeeko following her up from the cameras, but still we couldn't trace her on that day. Nenkomawo neninda 24 hours nenzirayo ne reporting ne tutandika okunoonya bulungi. Kati omwana ono mumufuna mutya? Amawulire gakutuukako gatya? Kati amawulire engeri gye twali nti twakola posts ng'eyo gye wapostinga n'endala ezaali zitambula ku social media, waliwo omuntu eyalaba. Jjukira twateekako ennamba z'amasimu. Omuntu n'asindikira ekifaananyi n'angamba n'alabye onoonya omwana naye waliwo gwe tulabye wano ali mu myaka bwe giti naye naye ndowooza oyo si wuwo. Naye nze bwe nalaba ekifaananyi wadde nga the body had swollen, I could tell. Olina ku videos? Eza body byonna? I have a picture only. Kandabe? Picture is here. Omwana lwaki bati? Omutwe baagubetenta, they smashed the head, they plucked out the eyes, broke the arms. It looks like they poured hot water on her or something. Gano nga mazzi gookya. Nange bwe ndaba. Gano mazzi gookya gano. Yali amaze ennaku mmeka wano? Awo bamuzuula nga 10, ekitegeeza zaali nnaku 6 kuba yabulanga 4. So bamujja side zaawa? Eyo Champisi Mukono was the person who had taken the picture and was trying to announce her had written that on the picture. Nagamba ono omuwala bamusanze eno neeno Katolina ateekako mbu bamusanze Champisi sub county. Kati nanoonyerezako ne ndaba ng'eri Mukono. Kati we nalaba ekifaananyi
ne nkubira IO we Wandegeya gwe twali tunoonya ffenna omwana. IO nangamba ngendeyo Wandegeya. Kati bwe twatuuka e Wandegeya ne tugezaako okunoonyereza. Kati nagenda nnyonyereza ku platforms zaabwe balabe if they have had that before. And indeed they found that the Nagalama police station had posted it on their platforms. But because maybe they didn't care, somehow the Wandegeya police station didn't get to know. Kati nze ne mugamba naye oyo mwana wange nangamba nti yeye nabuza benagalama ne bamugamba omwana gwe twasanze ayambadde skaati eriko Nanyonga Vivian ate gwe oli mu kunoonya Aneza Melissa ekitegeeza oyo si wuwo. Ne mbagamba no. So I took time to call at school mbabuuze if they have a Nanyonga Vivian and they said yes. Ne bayita Nanyonga Vivian ne bamubuuza could have Melissa borrowed your skirt? Nagamba yes, she had been putting on my skirt and that's the skirt she went in when she was going home. And from there I confirmed that was my child. But even before, nali mulabidde ku this bob tube. Yes. Nga njimanyi ze najigula. The belt, I think it's not easy to see the belt, but if you see inside, it's here. When I saw the belt, nga njimanyi eyo yennyini gye yagenda nga yeesibye. So from there we confirmed that was my child. Yeah. Omwana ono yafunangako threats or anything oba? Saakitegeerako ekyo. Teyakingambako. Because omwana amusanga talina mutwe. Omutwe gwaliwo nga kintu kiri awo like tekitegeerekeka kuba bamwasa akawanga obwongo bwonna nga buyise. Generally you cannot tell anything. You don't know if the eye, the tongue is in or even the eyes. You couldn't see anything totally. It's just like the way you see it. Kiri awo. Naye ate kyanewuunyisa omusajja yamugjawo ankubira amasimu bulijjo. Nangamba omwana bamutta bubi naye ekyatwewuunyisa oyo mwana nga yali tawunya. Teeberezamu omuntu eyabulanga nnya and it looks like they killed her on that day, on the 4th, because she was still in uniform. It tells me omwana yali intact. Yali ayambadde bulungi n'ennika ye munda nga mweri, skati weeri akabob. Omuntu eyatta yatwala anything that had to do with the school name. The shirt had a badge, the necktie had a badge, and the sweater had a badge. Bye yatwala n'ebitabo ebyo byote byaddamu kulabika. Nagezaako omubuuza omusajja ne mubuuza, did you see anything, maybe engoye ze kumpi endala oba ebitabo, because she had books in her bag? It's like no, we never saw that. Meaning wale omukulowooza okwange nenteeka nendowooza ono omwana balabika bamuttira awalala, awantu awalala. They even treated the body. What? Yes, they even treated the body and they brought the body and dumped, I think when it had started decomposing. Ne balabira ddala nga tebakyalina wakiteeka. Ndowooza ne bateeka ekintu kyabwe emmotoka ne batwala ne basuula eri. Because the guy had been wondering, even now when he calls, like, kinewuunyisa nti omwana yali tawunya, like, omanyi omuntu ali mu kuvunda. Wandibadde n'abeeri bandibadde bawulira nti waliyo ekivundu naye nga ngamba mpozi ng'omusemberedde nnyo oba nga n'akaweewo nga kakukubye mu nnyindo n'olyoka owuliramu ka smell. So awo wetuli ate n'ekirala, when they got the body, immediately that day they rushed and buried. What? Yes, they rushed and buried. They got a plastic bag, a chivera, ne bateekamu omwana ne bagenda ne basima ekinnya eyo, simanyi poliisi y'e Nagalama n'eddwaliro, ne basima ekinnya ne bakanyugayo. Kati gwe tuwaziika mwana wo? Ate tetunaba muziika. We are in the process of exhuming the body. We are done with police report, so tomorrow we are going to get the kati muwategeera nti no mwana wo mbadde manyi olina mutwala mu mochari. Ate tetwamusangawo olwo because the picture was taken on 10th, but I got to learn about it on 12th. Yes. And for them, when they got the body immediately on 10th, they buried. No. Tekisoboka. They buried. So. Kisoboka ekintu ekyo okukwata n'oziika omwana w'omuntu nga nannyini. Tebagamba nti oba bamufreezing bamuteeke mu ddwaliro oba ki. I don't know what the rush was for.
but they buried immediately. And I'm sure now she's totally decomposed. Can't even say we do a postmortem right now. You see, even the process of exhuming takes time because since Wednesday we are still here and maybe the exhumation might take place tomorrow. Kati ate singa bategedde kubanga omuntu bw'oba ofiiriddwa omwana wo ate ne police teyalanga nti bateddenga ku platforms zaabwe social media handles zaabwe nti maybe tulabe tomanya cause maybe twandirabiddewo ne tugamba you know what to rush and see this one, but they whatever they circulated it I think on their platforms nga police nze okufuna ekifaananyi nakijja ku muntu a personal account eyapostinga n'agamba omwana ono twamusanze wano what those things. If it wasn't for that I think we would still be on the search. Akusi mawulire malungi munnange bantu bange, maama munnaffe asiikinga justice y'omwana we. Kigambibwa nti omwana we yattibwa n'asuulibwa yonna gye yasuulibwa ate munnaye n'aziikibwa mangu ng'abadde ye tannaba na kumuziika. N'olwekyo munnange bamaama mwenna gye muli musitukiremu, buli alina eddoboozi nkimanyi ngenda kalaba bw'oba olina eddoboozi whatever mukyalo ono mumutuukirire, yeetaaga justice. Omwana by the way alina emyaka emeka? 15. A 15-year-old girl. Kitegeera nti aba mukulu ddala. Mukyalo ono yeetaaga justice ey'amaanyi kubanga kati raba omwana we bagenda omugjayo tannakola postmortem naye postmortem eyo nga batera obbikola n'omuntu ne waba avuuza tekikusoboka. Maybe if it is possible, that's what we are planning to do tomorrow. Kati bagenda ku exhuminga then tulabe if we can do any postmortem. Naye nga ne mu family munda temwalimu threat yonna? Nothing. Wakati ekyewuunyisa omwana ono baamugja wa baamukwata batya? Tetumanyi naffe kye twewuunya. Yali atambula atya okuva? Yatambula yayitira awo bw'ati. Teyalinya boda, teyalinya motoka, teyalinya kintu kyonna, yatambulawo. Era kamera yeeri ng'onootera okutuuka ewa Bujingo ye yasembayo omulaba. Kati bw'oba odda eri sayidi y'ewa Bujingo, this is the photo that was taken by the camera. Ngemulaba ayingirawo nga agenda ewa Bujingo. So when you take that route as you're going to Bujingo's church, there is a hotel ahead. The road leads to Sir Apollo. Kati eyo hotel twagendamu mu kamera zaabwe batukkiriza ne tukebeeramu okuba wano kamera yamulaba ssaawa 7:09. Yes. Kati ne tumanya kuva ku 9 tulisutuuka ku 2. It even takes like 2 minutes okutambula. Onayi twalaba okuva ku 9 mpaka ku 2:04. 24 minutes nga tetumulaba. Meaning she took this other road as you're sloping to Bujingo's church, the other entrance down. But unfortunately, around Bujingo's church, there isn't any camera. So, but we tried to move down also to see if there are people abaina cameras ez'obwannannyini wansi. Muze twalajja twasooka okulaba yali tekola bulungi. Eyaddako yali very clear, but we didn't see her anywhere. Kata awo omwana yabuliranga awo around there Bujingo's church. Tetumanyi oba yali ateeseza n'omuntu nti ojja onsange wano kusaawa bweziti, you know, because remember telling me that she was going to the father's place wasn't true. Tekyali kituufu. Tata we bali tebateeseza nti agende kusaawa 7. Okitegeera. Meaning alina omuntu omulala oba gwe yaplaninga naye akole ki? Bamiitinge. Go back. Bamiitinge. Okitegeera. Now ekitegeeza omwana there is a possibility alina omuntu gwe yamuluwaringa n'amulaga nti intentions ze nnungi, omwana n'amukkiririzaamu. I don't know what happened there ng'omuntu. Ate omwana omanyi nti omwana ye can easily believe. Omwana asigala mwana. Yes. Omuntu asobola omugamba ekintu awo simanyi. Kakati gwe owulira oyagala justice etya? Gamba abantu kuba munaye abantu b'obuvunaanyizibwa abanene bonna balaba okwo. Nze ndaba nti
omwana wange ku ngeri gye yattibwamu abamutta bakyali eyo wabweru batambula bayinaayina okitegeera yes kati bali eyo batambula yes leero basa owange enkya God forbid Sheila next time it will be another person's child nze saagala omwana wange engeri gye yafaamu omuntu omulala afeemu bw'atyo ba bamutta bubi nnyo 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 ate oba n'abamutta sibagaliza kubalaba nga bafa bwe batyo because it is so disturbing simanyi I'm going to die with this picture in my head so I ask justice gye nsaba nti buli omu aveeyo tugezeeko okunoonyereza ate n'ekyenneewuunyisa ekirala nti omwana wange okuva lwe yabula nga tunoonya essomero teryatuyambako teryavaayo nti wakiririra ng'omwana oba batukubireko batubuuze nga batugambye omwana nga abuze oba ki abadde asomerawa n'alya ss ey'elugazi that's my school yes that is my school ate hawukamu kino tebaavaayo ekyokubiri we yafiiridde wonna no one has called us even to say sorry to us no one has called even to ask about anything nothing from school even the police from Wandegeya went to school to do some research and investigations the administration hid from police they totally refused to talk to police ate omuntu eyatta omwana yabuzaawo buli kimu kyonna ekyaliko anything to relate to the school name I don't know around there ate omwana baali bakimanyi nti addayo nga nnya baali bakimanyi the school nnyo kati muli ndi mu kwewuunya ebirowoozo byange bikuba nnyo nnyo ku ssomero simanyi lwaki naye anyway I can't judge the school right now I can't do anything but I want people to come out banyambeko bannange let us spread this message nze tunoonye justice y'omwana wange because I know those people are there out there Sheila gye bali n'enkya bagenda kukwata omwana ow'omulala bamutwale yes okitegeera simanyi oba it was ritual sacrifice simanyi it was intentional bamugyeko omutwe olulimi okitegeera amaaso temuli you understand like next time they are going to do and this thing is going to continue for how long nze nsaba abasobola baveeyo banyambe tunoonyereze like investigations kuba nze ng'omuntu nyinza obutakisobola nga nze but nzikiriza mu maanyi g'abantu nti bwe tukwatagana tusobola okufuna justice for my little girl ojja gifuna naye nga munange bantu bange maama munnaffe muwulira alajja nabwo ati agamba omwana we agamba ye tayambiddwa ye ng'omuntu naye tukole tutya tusigale nga tumuyamba kati abeetaaga okutuukirira bawe enamba enamba yange eri 0705 668854 naye 0789 391116 yeah it's even on those posters that are circulating seeking for justice where we were searching for the child from yeah nga bambi bantu bange lunaku lwaleero munaye mbadde ne mukyala munnaffe oza mumuwulidde njagala tubeere nga tukwatira wamu naye tumanya afuneko justice y'omwana we nze nkozi ogwange mutuukiridde katusabe omukama akibeere era tufune justice y'omwana banange bantu bange mubeere bulungi